جعلنا الله من أتباعه وحزبه وجنده إلى يوم نلقى ربنا عز وجل. amatenda malungi amajjuvuga Allah tabaraka wa taala, tumutendereza Allah, tumwebaza, tumusaba Allah sokusaasira kwe ku Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadithi gye twakomako Sheikh atujjukiza nti hadithi ey'omusanvu yali esometa Sheikh عن ابن عباس رضي الله عنه النبي كان يغسل بفضل حديث يوم السابق عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة، أخرجه مسلم والأصحاب السنن. اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء يغتسل منها فقالت له إني كنت جنبا فقال إن الماء لا يجنب. والحديث صححه الإمام الترمذي. Hadithi eyo tukyajjukira bulungi nga Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atuziyiza okubeera nga tunaaba amazzi abakyala ge bakoze eki, ge banaabyeko. Era yaziyiza Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam omukyala okunaaba amazzi omusajja gakoze eki, ganaabyeko. Era abaaliwo mu kyajjukiro twagamba basajja ki n'abakyala ki abatakkirizibwa kunaaba ebyo. Tujjukira nga twayogera ku basajja n'abakyala abatakkirizibwa kunaaba mazzi ago. Twaga nti abakyala singa omukyala siwo, mukyala oyo singa aba siwo tokkirizibwa kufuna ku mazzi n'aganaaba, kati naawe n'ogakola ki? N'oganaaba. Nabwekityo omusajja singa aba si wa mukyala oyo takkirizibwa, naye bw'abeera mukyalawo kikkirizibwa olwa hadithi ya Maimuna eyo Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yali alina bw'ayita Maimuna, era Maimuna yali maama omuto wa Abdullahi ibn Abbas. Kati ate nga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muganda wa Abdullah ibn Abbas, kyekyewuunyisa mu bataata abato. Kakati Maimuna yali khaliwe, yali taata omuto, era ng'agenda n'asulayo wa khalatu, yali maama omuto. Kati Maimuna Abdullah ibn Abbas yagenda ng'asulayo, era lumu olwo hadithi emanyikiddwa yaga nti bitu inda khalati Maimuna, na sulake wa mama wange omuto gwe bayitaani Maimuna, n'aleeta hadithi. Kati wano hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu agamba nti anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna, yanaabanga amazzi agafiseewo ku mukyala wani Maimuna. agamba nti hadithi akhrajahu al-Imam Muslim wal ashabi sunan, n'abali ba ashabu sunan ategeeza mu sunan Abi Dawuda, sunan Tirmidhi, sunan Ibn Majah ne sunan An-Nasa'i. Agamba nti ightasala ba'du azwaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, omu ku bakyala ba Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanaaba fi jufna, mu kyombo. Jufna ayinza okubeera nga baafu, twagamba kibeera kyombo nga kinaabibwamu. Yagamba fi jufna fajaa yaghtasilu minha, Nabbi sallallahu alaihi wasallam najja naye akole ki? Anaabiremu. Faqalat lahu, omukyala n'amugamba ti inni kuntu junuba, nze mbadde nina ki?
janaba faqala inna almaa la yajunubu nagati amazzi tegasoboka kufuuka ate nga nago galimu ki janaba. Tulina bye twajjamu awo mulundi ogwayita abaaliwo ne tulaga nti waliwo abantu abalowooza nti omuntu bw'anaabira mu bbaafu tekikkirizibwa ng'anaaba janaba, nga bagamba mbu gano amazzi bw'anaanaaba nga gasammuka muli khalaasi amazzi gajja kukola ki kufa. Naye nabbi sallallahu alaihi wasallam ekigaana yagamba inna almaa la yajunub, amazzi tegasoboka kufuuka ki janaba. So ekyo ekigambo kikulu nnyo ku hadithi ya Abdullahi ibn Abbas. Then hadith eddako wa an Abi Hurayra radiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات أولاهن بالتراب. حديث أخرجه الإمام مسلم. حديث يقام nti omumumwe bw'aba ayagala otukuza ekyombo kye, ebeere sowaani, kikopo, ebeere seppiki, kibeere ebbaafu, idha walaga alkalbu fiihi, singa enkuba enywa muki mu kyombo ekyo, singa embwa si nkuba, singa embwa enywa muki mu kyombo ekyo, yagamba an yaghsilahu 7, alina okunaaza ekintu ekyo emirundi emeka 7. Kyajjukira ekintu bwe kyasulanga ebweru ng'oyimirira emiryango, kitegedde oga bisimillah ng'okasuka, bwe kigwa eri khalaasi kiwedde. Si kituufu. Ekituufu embwa bwekomba mu kintu kyonna oba okuteebereza, nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba falyaghsiluhu 7, tunaaza ekintu ekyo emirundi emeka 7. Ulahunna biturabi, omulundi ogusooka gwa ttaka. Awaliwo amasala gawerako era nga geetaagisa okutegeera buli muntu yenna ayagala okeekuga mu fiqihi. Ekisookera ddala kyekikwatagana n'okuyonja n'ettaka. Owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatulaga nti ettaka ddagala, ettaka lino ddagala. Owekitiibwa Allah tabaraka wa taala n'atulaga nti ettaka twetukuza nalyo, Qur'an ne nabbi n'akiraga. Amma bwe tuba tutunuulidde mu Qur'an, owekitiibwa Allah tabaraka wa taala yagamba wa in kuntum junuba fatahharu, nti wabeera ne janaba agenda afune ki tahara. waman kana maridan aw ala safari aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastum an-nisaa falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah yagamba oba Allah agamba Qur'an nti omuntu bw'abeera nga alina janaba alina kunaaba mubiri gwonna. Naye waman kana maridan, kana minkum marida kyategeeza omumwe bw'abeera nga mulwadde, aw ala safari, obanga ava ku lugendo, aw jaa ahadukum min algha'it, omumwe alina gy'avudde emmanju mu ttooyi ava kufuuyisa, aw lamastum an-nisaa. Lamastum an-nisaa, abashafiya bo bagamba kukoona bukonyi ku mukyala, era inda shafiiya akwata ku mukyala bw'ati wuzu ebekoze ki emuweddeko. Naye Abdullah ibn Abbas yakivuna alaga nti lamastum an-nisaa bimaana jama'tum an-nisaa, yagamba nti jama'tum, obanga mwegasse ne bakyala bammwe amakulu mufunye n'ebizuuso ebinene, falam tajidu maa, Allah n'agenda nga amazzi tegakola ki tegaliwo. Yagamba nti fatayammamu sa'idan tayyiba, mugende mutayammame munoonye ettaka ettukuvu mukubeko mwetukuzi. Awaliwo obujulizi nti omuntu ne bw'abeera nga alina janaba eyalibadde yeetaagisa okunaaba asobola okwetukuza naki tayammumu n'agenda asaala. Waliwo obujulizi nti omuntu ne bw'aba ava mu manju amazzi gaabuzi, tunoonyeza amazzi tewali,
kuba tayammamu genda okole ki seeka mu bwongo kyagaana okujja waliwo aboogiriibi kyagaana okujja kakati tayammumu kugamba atandika obisika atusinga obulungi nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafunanga tayammumu ey'enfuufu era n'agiyigiriza abantu era n'abagamba nti basobola ogikozesa nebeeranga ekola badiri lwudu nga kyekizze mu kifo kyaki kyawuzi replacement mu kifo ky'amazzi akati nabbi yatulaga n'owekitiibwa Allah tabaraka wa taala nti tusobola okukozesa ettaka ne twetukuza. Ensonga ey'okubiri era ku hadiisi eyo yennyini tutunuulira kye bayita amalusu g'embwa nti bukyafu. Amalusu g'embwa nti buki? Bukyafu. Abawalimu bagenda babala ebintu bingi bye tugenda okulaba ne mu hadiisi eziddako nga balaga kye bayita aqsaamu najasaati, emiteeko gy'obuki? Gy'obukyafu. Omuteeko ogusookera ddala baga nti al-ghaitu ghaitu al-insan, obukyafu bw'omuntu, wa bawluhu, obukyafu bw'omuntu n'omusulo gwe kojobo bubeera bukyafu mahdha. Era omuntu bw'agezaako n'ateeka omukono oba ekigere mu bukyafu ayina kusooka kunaaba kigere ekyo n'alyoka abeera omuki? Omutukuvu. Singa alinnya mu bukyafu amala kukola ki? Kunaaza waalinnye n'alyoka abeera omuki? Mutukuvu. Kino nakyo tukitegeera insha Allah. Musajja yabadde ne wuzu ye, Allah n'agera aba atambula n'alinnya mu bukyafu. Akola atya? Tambula bwoti n'olinnya mu bukyafu. Tukola tutya Seeka Lukumaan? Uze beweddeko. Laala. Anaaba walinnya mu bukyafu. Yes. Mbadde ne wuzu Allah ageze akaana kafuse wano ku kigere. Amakulu wagenzeewo buki? Genda okwata amazzi onaazeewo. Khalas. Kitegerekese. Barakallahu fi. Esem. Omusajja tuuse ku masjidi wano. Amazzi gonna wawugabuze. Tetulinaawo musenyu, tetulinaawo kutya. Tukoze tutya. Tewali ttaka. Olwo pavers. Tewaliwo katundu konna kaliko ttaka. Owekitiibwa Allah yalikkiriza yaga nti fatayammamu sa'idan tayyiba. Munoonya wali akataka. Ttaka. Abamu ku bawalimu baga nti kasatu kizuula nti nalino ttaka ekisenge tukuba okwo. Kasatu kizuula nti ki? Nalyo ttaka. Omusenyu ttaka. Naye waliwo langi nga eyinza okuba nga tekolebwa mu ttaka. Tugireka. Ne bwebeera ttaka ng'otegedde nti waliwo ttaka ku kisenge bulooka kuba kuki? Kuba ku kisenge okwo bulooka z'ettaka. Sa'idan tayyiba. Ttaka ki? Tukuvu. Tulina suusul bawuli balawo. Musajja kirungi. Abadde akyabidde bw'ati. Ali muswala. Omusungu muyise mu ddakiika oyakuza atya. Tugenda kituukako naye okukyanguyiriza ennyo nti omuntu alina salsal bawl alina rih la yatawaqqaf. Omukka waliwo abantu nga balwala omukka tegusiba. Buli kaseera akola ki? Asiba ayise omukka avaamu omukka. Nobeerawo abalala bakyala balina istihada, kyalaalo kikulukuto. Abantu abafaanana bwe batyo amateeka g'eddiini gabalamulako nti buli swala balina okubeera nga bafuna ewuzu. Buli swala agenda n'atawaaza wamala okusitanja najja n'afuna ki? Ewuzu. Owomusulo agenda n'asitanja najja n'afuna ewuzu. Bw'amala okufuna ewuzu buli swala alina ofuna ewuzu n'asaala. Era bw'abeera mu swala Allah n'agenda ne gugera ne gukola ki? Ne guyitamu nti guveemu, amateeka g'eddiini gaamukkiriza nti swala ye ntuufu. Nabwe kityo omukka.
wabula ye kyakola buli sola afuna ki ayawukanako naffe abalala abali ku nnomo ate ffe bw'obeera mu sola ne guvaamu gw'olina kugivaamu ammuunu wa salsa kasita afuna wuzu olw'ekirwadde kuba kino kirwadde bw'ayimiririra mu sola Allah n'agera nga gugenda gumuvaamu omukka ogwo oba omusulo wuzu yeebeera ntuufu mu sola eyo Allah yagijaaza barakallahu fiikum. Naye tuli ku kye bayita emiteeko gya najasaati, emiteeko gy'obukyafu. Tugambye obukyafu obusookera ddala babuyita gaitul insaan, obukyafu bw'omuntu, wa bawuluhu, n'omukojobo gwe oba omusulo gwe gubeera buki bukyafu. Era amma al-gaitu faliqawli nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, kye bayita obukyafu bw'omuntu nabbi yagamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bino tebiriwaawo mu kitabo wabula tunnyonnyola bukyafu okusinziira ku hadithi eno tulabye nga amalusu g'embwa bukyafu. Kati okusinziira ku hadithi nabbi yagamba nti idha wata ahadukum oba idha wutia ahadukum bina'lihi al-adha, omumwe singa engatto yerinnya mu bukyafu mubbi w'omuntu, kyetegeeza fa inna turaba lahu tahur, kye bayita ettaka kigenda kikola ki kitukuza ebintu ebyo. Omusajja oyo ebintu ebyo kitegeereka bannange, omuntu singa engatto yerinnya muki mu bukyafu wegenda eyita ettaka ligenda likola ki liginaaza ligitukuza. Tuli ffenna tayib. Barakallahu. Kakati amma al-bawl, ate kye bayita bawulu omusulo, fa hadithu al-a'rabiyya, hadithi ya Anas bin Malik eya musajja munnamalungu twagirabako emabega, nga musajja munnamalungu yayingira mu masjidi faqama ilayhi ba'du nnas, yayingirayo fabala fi at-ta'ifati al-masjidi, n'agenda nga mu nsonda wali n'akola ki n'afuyisaawo. Faqama ilayhi ba'du nnas, abamu ku bantu ne bagenda ne bamuyiikira. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam da'uhu, nabbi n'agati mumuleke, la tuzrimuhu, temumutataaganya. Yaga nti falamma faraga da'a bidalwi, nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yamala okubeera nga omusajja amaliza okufuuyisa, da'a bidalwi, yaleeta ekisena ky'amazzi nga jaaga wotajaaga, agamba nti fasabbahu alayhi, n'agayiwawo bw'ati n'atukuzawo. Kitegeeza nti obwo bukyafu omusulo. So tulabye obukyafu bw'emiteeko emeka. Kisookera ddala bwe bukyafu bw'abantu bwe bafuluma, ekyokubiri omusulo gw'abantu gwe tukola ki gwe tufuluma. Kitegeereka bannange. Obukyafu bw'emiteeko esatu tulina amazzi ge bayita almadhiyu, gw'omuteeko ogwokusatu almadhiyu, n'ogwokuna walwadi, almadhiyu walwadi. Amma almadhiyu, kye bayita amadhiyu, ma'un daqiqul lazji, mazzi gali awo gamanyikiddwa, yakhruju inda shahwa, omuntu waba afunye obuki obwagazi gafulumayo, oluusi gafuluma tamanyi. Kalimulaaba, ng'okuzanyazanyemu n'omukyala, oli bwazanya ne mukyala we ayinza okwekanga ngakoze ki nga gafulumye, owulidde. Au tadhakkuri aljimaa, oba ayinza okuba nga tazanye na mukyala naye n'alowooza kukola ki okwegatta. Oli awo mu mmotoka n'olowooza kukola ki kwegatta, ogenda kugira bwoti nga gakoze ki gaisi. Au iradatuhu, ayinza okuba tajjukidde wabula nga ayagadde bwagazi, naga nti kati njagala gavaayo. Wala yakunu dafiqan, go tegafukumuka lumu, amazzi ago tegafukumuka, tegatonnya lumu, gavaayo mpola mpola. Kitegereke. Era omuntu yeekanga balal, yeekanga bunnyogovu muli munda, oba yeekanga meekanga oluusi, n'okuvaayo tagakola ki la yashur, tagawulira. Wala yaqubuhu futur, era bwe gamuvaamu takoowa nga amaniyu. Amaniyu mugamanyi bulungi, gali dafiq, Allah bw'atyo bwe yagatenda. Twatondebwa mu mazzi nga gatiiriika, dafiq yatadaffaq, gatiiriika. Amma madhiyu tegatiiriike. Kyokubiri,
amaniyu omuntu bwe gamuvaamu, omuntu amaniyu bwe gamuvaamu ali bagavuddemu kati bakimanyi nti omuntu wavaamu amaniyu agakola ki? Akuwa. Akati gano go ge bayita madhi oli tafuna kukola ki? Warubbama la yahissu bikhurujihi. Era ebiseera biri omusajja agavaamu n'omukyala agakola ki? Agavaamu. Naye abakyala be basinga okuba n'amangi. Abasajja tubeera namaki? Namatonotono. Era omusajja oyinza okutwala akaseera okubeera, naye omusajja omukyala yabeera namaki? Namayitirivu nnyo. Abawali bwe batyo bagamba. Kakati wahuwa fi nisaa'i akthar, kyekyo kye tubadde tugamba. Wahuwa najasun bi ittifaaqi ulama. Amazzi ago ge bayita madhi bukyafu, abawali mu bakyegattako bonna. Almadhiyu najas, amadhi bukyafu, abawali bakola ki? Bagegattako. Bannanga amazzi agasooka ago ng'omuntu agenda okwegatta mu nsonga z'obufumbo buki? Era singa ogawulira nga gavudde ne gagenda ku ngoye, kitegeeza olina kwozaawo awo mu lugoye, kuba wagenzeewo buki? Wagenzeewo bukyafu. Kakati nabbi yagamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bamubuuziza ku madhi, amara nabbiyu sallallahu alayhi wasallam bighasili lfaruji, yalagira kunaaza private parts zosooka okunaaza minhu. Fafi sahihaina annahu qala liman sa'alahu, Ali radiyallahu ta'ala anhu, Ali mumanyi ye khalifa okumeka owokuna, khalifa wa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam owokuna, atenga muganda wani wa nabbi, atenga mukoddomi wani, yakola bimeka? Bisatu. Byamwatikirirako muganda wa nabbi kuba taata wa nabbi omuto yakola ki? Ani amuzaala bamuyita Abu Talib. Abu Talib mumanyi bulungi story ne nabbi Muhammad, muganda wa kitaawe wa nabbi ddala taata y'omu. Ekyokubiri, Ali radiyallahu ta'ala anhu mukoddomi wa nabbi kuba yawasani? Yawasa Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali yawasa Fatima. Era nabbi yatuuka okugaba yakwata Fatima n'amuwa muganda we mu kitaawe. Kati ffe wano waffe tuba tubirabanga omwana wani, mwana wa abairanga muwala we Ali abange yawasani, naye mu Busiraamu kikkirizibwa, wabula wano waffe tebikola ki? Mu Buganda tekikkirizibwa. Busiraamu bwakita. Akati ng'ekyo tukivuddeko, Ali yali khalifa wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi wamala okuvaawo wadda wani? Abubakar Siddiq. Abubakar bwavaawo ne tudda wani? Umar bwavaawo ne tufunani? Uthman bwavaawo ne tufuna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Agamba Ali nti kuntu rajulu madha, nali musajja avaamu ennyo amazzi ago ge bayita madhiyu. Madha bimaana yakhruju minni almadhiyu kathira ma yakhruju minhu, amadhiyu ago gamuvangamu nnyo. Agamba nti fasa'altu rajulan, nengamba omusajja ambuulize nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam olw'ekifo kyange kye nali nnina eri nabbi Muhammad. Yali mukoddomi wani? Wa nabbi. Amakulu ng'awulira ensonyi, nabbi sallallahu alayhi wasallam n'alagira naga nti yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, omuntu agenda oba avuddemu amazzi ago ge bayita madhiyu, anaaza private party ye, obwereere bwe onaaza obwereere bwo. Bwe tuba tunaaza obwereere tunaaza kye bayita adhakar maa alkhisyatain, tuli mu fiqhi, tunaaza obwereere n'oteekako n'ensigo ebbiri, bwe batyo bagamba, n'omukyala anaaza obwereere bwe bwonna, bwamala n'afuna ewuzu, ng'ewuzu yaki? Ewuzu y'essala. Bwe bati abawalimu bwe bakinnyonnyola. Barakallahu fiikum. Madhiyu tetunaaba mubiri gwonna. Omuntu bw'avaamu amazzi ago agasooka agashahawa agatali gali ag'ekikulu, amateeka g'eddiini gagamba anaaza private part na bwereere n'anaaza n'afuna ne wuzu, nga wuzu gy'afuna ng'agenda okukola ki?
okusaala. Tukitegedde bannange? Engoye we gagenze waba wakyafuwadde zijje mugenda okunye. Bw'oba tosobodde ng'olabawo bw'oti kwatawaawo wennyini mu kiyigo gy'oli ofukewo amazzi okole ki? Oyuzeewo kuba waba wakyafuwadde. Go geeraga we gagenze. Waba wakoze ki? Waba wakyafuwadde. Barakallahu fi. Akunyewo. Omusulo nagwo twagulabe nga nagisi bukyafu. Bwe gagenze wabeera wakyafu. Kale tugambye amma alwadi, waliwo amazzi amalala bagayitaana wadi, nabwo bukyafu. Alwadi fahuwa maun abyad, mazzi gabeerawo meeruyeru, yakhruju ba'da albawli, gavaayo luvannyuma lwa mukojobo. Era abantu abasinga obungi bw'atagumiikiriza mu kufuka kwe n'alindamuko akaseera ayinza okugateeka mu ngoye ze. Bano abapapapapa ennyo. Ate ekyo nakyo kireme kuleetera muntu kubeera nga afuna shayitaani egenda emugamba nti gyegali okukakana ng'amaze essaawa nnamba mu kiyigo. Waliwo abantu amala essaawa nnamba mu kiyigo, shayitaani n'emuzannyirako oluzannyira, emulaga nti amazzi gakyaliyo, n'ayimuka n'akkamuuko wansi n'akololakololamuuko. La. Amazzi bwe gaba gavuddeyo gaba gakoze ki? Gavuddeyo, gwe kawa ekiseera ky'owuliriramu nti ddala alhamdulillah gakoze ki? Gaweddeyo. Bw'omalirizaawo topapa nnyo ate tokeerewa nnyo. Bw'omalirizaawo naaza obwereere bwo, khalaasi tegajja kuddamu kukola ki? Kudda. Naye okupapa ennyo abantu abamu amazzi ago bagaleka mu ngoye zaabwe. Okupapa ennyo kireetera amazzi ago abantu bangi okugaleka mu ngoye zaabwe. Katugamba tutya? Tugamba nti amazzi ge bayita wadi gavaayo oluvannyuma lwa musulo, wa huwa najasun, makyafu, ijmaa, abawalimu bonna beegatta nti bubeera bukyafu. Wa an ibn Abbas qala almani walwadi walmadhi, Abdullah ibn Abbas agamba nti ge bayita amaniyu ne wadi ne madhiyu. Amma almani fahuwa alladhi minhu alghusl, ge bayita amani omuntu anaaba mubiri gwonna. Wa amma alwadi walmadhiyu faqala, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali ayogera ku mani ne ku madhiyu ne wadi, yagamba aghsilu dhakaraka, naaza private parts zo, au madhakiraka, oba naaza obwereere bwo, watawadda wudu'aka lissalati, ofune wuzu ng'eyaki? Ng'ey'essala. Mu bukyafu obulala tulina damu alhaidi. Damu alhaidi, bana tukyannyonnyola hadithi eri mu kitabo ekyo eyogedde ku malusu gaki? G'embwa. Ne mu bukyafu bwe tuyina, kuba amalusu g'embwa bukyafu, tugenda gatuukako wano, bagayita lu'ab alkalb. Mu bukyafu bwe tuyina damu alhaidi, omusaayi gwa haidi gubeera buki? Bukyafu. Lwaki? Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bye baamuggyako bamubuuza hadithi ya Asma binti Abi Bakari, qalat jaat imra'atu, msichana yajja ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yajja eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalat ya Rasulallah, namugamba omubaka wa Allah, ihdana, omu ku ffe abakyala, yusibu thawbaha min dami alhaidi, engoye ze zigendako omusaayi gwaki? Gwa haidi. Kaifa tasna, omukyala oyo akola atya? Faqala tahuttuhu thumma taqurusuhu, aga nti akwata olugoye olwo n'alukunya mu mazzi, aitudiriku, n'abeera nga akunyawo oba akuutawo awagenza omuki? Musaayi. Taqurusuhu bilma, akuutawo n'amazzi. Thumma tandahuhu, oluvannyuma era n'anyumunguza oba n'ayiwawo otuzizi. Thumma tusalli fihi, oluvannyuma n'asaalira muki? Mu lugoye olwo. Amakulu aba tannakola ekyo, olugoye luba lukyafuwadde, takkirizibwa mukyala kulusaaliramu. Kakati fadalla hadha ala anna, ekyo ne kiraga anna alhaida, dama alhaid najis, kiraga nti omusaayi gwa haidi buki? Bukyafu. Mu bukyafu bula tulinamu lu'abu alkalbu, bwe bugwa mu hadithi yaffe, amalusu gaki? G'embwa. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam,
nabbi yagamba mu hadithi eyo yennyini tuhuru inai ahadikum okuyonja ekyombo essowaani ekikopo ebaafu esseppiki idha walaga fihi lkalb singa mugenda muki amalusu g'embwa oba singa embwa ekombamu an yaghsilahu 7 marrat omu mummwe anaaza ekintu ekyo emirundi emeka 7 naga nti ulahunna biturabi omulundi ogusooka gubeera gwaki gwa ttaka osooka n'okwata ettaka n'okikuuba ettaka lyokka khalas akawuka akali mu malusu g'embwa ne kagenda n'obukyafu busobola okubeera nga bukola ki nga bugenda singa omala okutukuza n'omulundi ogusooka ettaka. Mu bukyafu bwe tulina rawuthu ma la yukalu lahmuhu, mu miteeko gy'obukyafu mulimu obukyafu bw'ebisolo byonna, obusa bw'ebisolo byonna ebitaliibwa nnyama, ng'ekisolo tebakirya ki ma la yukalu lahmuhu, tegezaamu endogoyi, twalamu empologoma, bye tutalya nnyama byonna siba, byonna ebyo kitegeeza nti obukyafu bwayo bukyafu. Obujulizi buli luddawa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud qala arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yatabarraza lumu, nabbi yayagala okugenda okumala ekyetaago, faqala itni bi 3 ahjar, nagamba sahaba ndetera amafunfu gwameka 3, fawajadtu lahu hajaraini, nemufunirayo amafunfu gwameka wa rawthata himari, n'obusa bw'endogoyi. Fa amsaka alhajaraini, nabbi sallallahu alaihi wasallam n'akwata amafunfu gwameka 2, wa taraha rawtha, obusa bw'endogoyi n'akasuka eri, waqala naga nti hiya rijisu, bukyafu. Kitegeeza nti obukyafu bw'ebintu ebitaliibwa tetukkirizibwa kubeera nga kubukozesa kubanga bubeera bukyafu. Mu bukyafu obulala oba mu miteeko gy'ennagisi tulinamu lahmul khinziri, ennyama yaki eyo bi ittifaaqi ahli al-ilm, abawalimu bonna bakyegattako n'ennyama y'embizzi bukyafu. Okumanya ennyama y'embizzi okumanya embizzi bukyafu, hatta n'obwoya bwayo abawalimu bagamba abamu ti obwoya buno bubeera ku mbizzi nabwo bukyafu. Allah agamba nti qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, bagambe siina mu ebyo Allah tabaraka wa ta'ala byeyanzisaako biri haram, ala ta'imin yata'amuhu illa an yakuna maita, mu bintu abantu bye tulya okuggyako ebifudde byokka bibeera haramu, au daman masfuh, oba omusaayi ng'osanze ensolo n'ogifumita n'ogijjamu omusaayi ogwo bukyamu tetugulya, guli haramu, au lahma khinziri, oba ennyama y'embizzi, fa innahu rijis, ennyama y'embizzi bukyafu bi. Allah bw'ati bw'agamba ennyama y'embizzi bannaffe bo balya buli tebafaayo, ya Allah agamba bukyafu bubakola ki? Inshallah taasi. Mu bintu ebirala ebiri nagis mulimu almaita. Almaita tutegeezaamu ekintu ekifudde, oba ekisolo ekifudde kyokka, enkoko efudde yokka, embuzi efudde yokka, bwe bannamu ne bagisalako omutwe, mu mateeka ebeera tahir, tugirya. Naye kasita emala okubeera ng'efudde yokka tuba tetukyakkirizibwa girya. Lwaki? Bubeera bukyafu. Era kyovula okuvaako ebirwadde bingi abantu okulya ennyama oba ebisolo ebifudde byokka. Kyovula nabbi yagamba nti idha dubiga al-ihabu faqad tahura, ekisolo kyonna kibeera kikyafu, naye bwe tubaagako eddiba libeera ttukuvu. Era ekitufuula ettukuvu kubaagako obubaazi, kasolo libaagako khalas. Okwata embuzi n'ogibaagako eddiba tukkirizibwa olikozesa n'okulisaalirako, naye lifuuka ddi tahiru nga ttukuvu, kulikola ki? Kulisalako. Gwe kwata ekisolo ekifudde kyokka kibaageko eddiba, olwo lyo liba limaze okufuuka ki? Ettukuvu. Tukitegedde banna? Barakallahu fiik. Yes, tujjeko eddiba tukkirizibwa olikozesa, amateeka g'eddiini gatukkiriza kulikozesa, lyo libeera tahiri n'okulisaalirako. Era nabbi yagamba nti we lifuukira tahiri ddi kulibaagako, ne bwe lisigala likyali ku nnyama, obwi bwonna bubeera bukyafu, n'ennyama nkyafu.
kasebeera ng'efudde yokka. So ekintu ekifudde tetukkirizibwa kubeera nga tukirya kubanga bubeera bukyafu. Omwo twajjamu ebifudde byokka bibiri. Yustathna min dhalika, tujjamu maitatu samk, ekifudde nga kyennyanja ne kifa kyokka. Ekyennyanja ekyo tulya buki? Buli kiramu oba kiki? Oba kifu. Tebyetaagisa ate mala ekisalako ki? Mutwe. Ekyokubiri aljiraadu. Aljiraadu tutegeezaamu enzige, enseenene, enswa n'ebigwa mu ttuluba eryo byonna. Osanze kiramu oba kifu, gwe kola ki? Weekubire weeriire. Seeka bw'agambye. Mukitegedde? Nseenene, nswa, nzige, mayanzi. Waliwo nno gwe bayita oba naye bamulya kongola mabe. Tebamulya? Lwaki tebamulya? Ali haramu? Oba ffe twamufuula? Bulya butambula bukongola mabe. Naye mayanzi weeriire. Nseenene kola ki? Namwo oba nfugo weeriire. Era hadithi weeri ng'eva ku sahaba agamba nti النبي صلى الله عليه وسلم قال أحل لنا ميتتان. tujja kugiraba mu maaso awo. Allah yafuula ebifudde bibiri nga biri halaali gye tuli, nga bubisanga nga bifudde guweeriire. Waddamaani, n'emisaayi emika. Amma almaitataani, ate ebifudde ebibiri, falhuutu waljiraadi. Falhuutu waljiraadu ye ebyennyanja byonna ebisangibwa mu nnyanja. Waljiraadu n'enzige n'ebigwa mu ttuluba lyaki? Ly'enzige. Wa amma addamaani, ate emisaayi ebiri, falkabidu wattuhaal. Falkabidu wattuhaal kyekibumba. Misaayi ebiri egiri halaali gye tuli gyekuŋŋaanyiriza mu lubuto lw'ekisolo, mulimu ekibumba wattuhaal ke bayita akataago. So akataago kakkirizibwa okuliibwa ne gubeera musaayi gwekuŋŋaanyiriza mu lubuto ne gukola ekinyama. Amateeka g'eddiini gaatukkiriza okukola ki? Okugulya. Kakati abawalimu era bajjamu mu byo maitatu ma la dama lahu sa'ir, ebintu ebifudde naye nga tebiyina musaayi gukola ki? Guvaamu. Nabyo tebibeera nagisi nga tebivaamu musaayi, guyiika. Mu byo mulimu ensiri terina musaayi, mulimu annamlu, ensanafu oba akawuka bw'omunyeera bwe bugwa mu sukaali toga nti enagisi ekoze ki? Eguddemu ne bufiiramu, bubeera butukuvu. Wa nahwihi, n'ebirala. Misuhu kulluhu, gikwate yonna oginnyikemu. Olidde nabbi ya'allala yaga nti awliya tarahuhu, era bwegwamu agikwata agikole ki? Agikasuka eri. Fa inna fi ahad janahaihi da, kuba ku kiwawaatiro kyayo ekimu kuliko obulwadde. Wa fi al akhar shifa, ate ekirala kuliko obuki? Kuliko obulwadde, kuvumula. Kuliko eddagala erivumula ekirwadde kino. Kati gwe bwonnyikamu eddagala liba limaze okwetabika naki? Liba lyetabise n'obulwadde nga buvaawo biidhinillahi ta'ala. So baganda bange ab'ebitiibwa, ekigambo ekikwatagana n'obukyafu obwa ebifudde bubeera bukyafu, oli takkirizibwa kubeera nga abiri okuggyako ebyo bye twogeddeko nti byaggyibwamu. Mu birala ma qutia min alhayawanat wa hiya hayy, singa ekisolo kibeeraawo n'oli naaga nti kaatemeko ekigere alyeko ekigere, obwo bukyafu. Tokkirizibwa kusanga kisolo noga nti kankiggyeko omukira olwali gwe ngenda okulya. Bukyafu, kiba kifuuse bukyafu. Ndiga mateeka tegakikkiriza. Kwata ekisolo n'okisalako ekintu, leero nja kulyako okutu kandyeko ekisambi. Laalala, tuyina kubeera nga tumala kukisala ne tukizakka shar'an, olwo nno mwana wattu ne tulyoka tukkirizibwa okubeera ng'ekisolo ekyo tukirya. Akati obujulizi we buli obulaga ekyo nti Allah tabaraka wa taala yatugamba, nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga nti ma qutia min albahima wa hiya hayyatun,
ekisalibwa ku kisolo kyonna nga kiramu fahuwa maita kibeera kifudde, tokkirizibwa kikola kirya. Mu birala suulu sibai waddawaabi allati la yukalu lahmuhu, mu birala ebiri obukyafu mulimu suulu asiba, amalusu g'ensolo enkambwe, mpologoma, mbwa n'ebirala, luli tulabye kugambwa gokka. Naye suulu siba amalusu g'ebisolo ebikambwe ebyo bikwasa amannyo, waddawaabi n'ebiwuka eby'amaanyi, misota obusago bwago, allati la yukalu lahmuha, nga tetubirya nnyama yaabyo, yagamba nti fahuwa rijisu, nabwo bubeera bukyafu. Kakati ebyo bye bimu ku bukyafu abawalimu bwe bagenda bakuŋŋaanya insha allahu taala. Tuddeyo ku hadithi yaffe, tuddeyo ku hadithi zaffe. Tubadde tulaba hadithi yaki ya embwa, amalusu gaayo. Tuga nti nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, idha walaga alkalbu fi inai ahadikum falyaghsiluhu sab'a ulahunna biturabi. Hadithi kiddako awo tayib, hadithi eddako ey'omwenda ndowooza. Yagamba nti wa an abi qatada, hadithi eva ku abi qatada radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala fi alhira. Naam, eri ebadde shari teriwo wano. Tubadde tunyonnyola hadithi y'amalusu g'embwa, tubadde tunyonnyola bunyingi. Tayyib, akati hadithi ya Abu Qatada agati anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala fil hirra, nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba ku pusi, innaha laysat binajas, pusi si bukyafu, innama hiya min at-tawafati alaykum, bye bintu byetuwangaala nabyo bitwetoololera mu bbanga lyonna, pusi. Hadithi akhrajahu al-arba wa sahahahu at-Tirmidhi wa ibn Khuzaimah. Hadithi ntuufu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam bamubuuza ku pusi, kapa muzimanyi, yagamba min at-tawafati alaykum, bye bintu bye mutambula nabyo. Era omuntu akkirizibwa okutambula ne pusi n'awangaala nayo bulungi nnyo. Pusi okkirizibwa okutambula naye waka. Nube waliwo ne sahaba omu bamutuuma Abu Huraira. Faddala abazine. Siraamu tazze leero. Omusiraamu yawandiika amannya g'abasiraamu, tufunye ebitabo ebirala. Ama wujud natukola bubi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
طيب إخواني، تكمي حديثي يا أبي قتادة أغنت أن النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة بيوغيرا كبوسي نغت إنها ليست بنجس، بوسي سيبو شاف، إنما هي من الطوافين عليكم، بوسي بيبسولو بيتوانغالا نبيوا ewaka. Soli buli wasanganga pusi sibuki sibukyafu, naye abaffe ekkirizibwa okuliibwa la tetulya ki, kubanga eri mina sibai, eri mu bisolo ebikambwe, eri mu bisolo ebikwasa amannyo, naye tetukkirizibwa kugirya. Amateeka g'eddiini tegatukkiriza gikola ki, girya. Katukome ku hadithi ya Anas bin Malik, wabeerawo abuuza ajja kubuuza. An Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu qaal jaa a'rabiyu, omusajja munnamalungu yajja, fabaala fi taifati almasjidi. Hadithi eno ffenna tugina. Omusajja ono agenda mu nsonda y'omuzikiti n'afuuyisa, fazajarahu nnaasu, abantu ne bamukola ki, ne bamuziiza. Fanahahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, nabbi n'abagamba nedda mumuleke. Falamma qada bawlahu, bwe yamaliriza omusulo gwe okugufuuyisa, amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bidhanubin min al-ma, nabbi n'alagira ekyombo nga mulimu amazzi, fa uhurika alaihi, ne bagayiwawo, bagakola ki, ne bagayiwawo. Kyetufuna mu hadithi kisookera ddala omusulo bukyafu, omusulo gw'omuntu buki, twakyogeddeko. Ekyokubiri kyetufunamu nti okuguyonja tuyiwawo maki, agasinga ku musulo. Okuyonja omusulo, okwata amazzi gennyini gano n'oyiwawo agasinga ku ki, agasinga ku musulo biidhinillah. Ekirala kyetufunamu nti omuntu bw'aba afuuyisa omusulo tetukkirizibwa mu tataaganya ng'afuuyisa. Kiyinza okutataaganya sisitimu yaki, y'omubiri. Era abamu bawali mbagamba nti tekikkirizibwa muntu kusiba musulo. Musulo bwe guba nga oguwulira gukuluma togusiba genda ogukole ki, ojja kwereetera ebiki. Inshallah tukuumire sisitimu z'emibiri zaffe. Naye omusulo okugusiba kyonoona sisitimu yaki, y'omubiri. So omuntu okubeera safe, bw'owuliranga omusulo nga gukuluma, sala amagezi gonna ogenda okukole ki. Naye wabeerawo embeera yonna banno baga nti munindemu eddakiika 2 mala okukola ki, mala okufuuyisa. Lwaki? Nti omusulo gutataaganya sisitimu yaki, y'omubiri. Singa omuntu aba aguleseemu, ekisookera ddala baga nti gukyusa olusu omuntu lwakola ki, lwavaamu, singa abeera agukoze ki, agusibye. Ekyokubiri, bulwadde bw'aba akuumira mu ki, munda oba mu mubiri, tokuumanga omusulo mu mubiri nga gutuuse okukola ki, ofuuyisibwa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Katukome ku hadithi ey'ekumi, tubeereko ne byetubuuza ebitonotono kuba ndaba obudde butuuse insha Allahu taala. Faddali. Naam Sheikh. Wa alaikum assalam. Epuusi.
puusi bwe banga ekombye mu kikopo nkole ntya obanga ekombye mu sowaani nabbi yatulaga nti eri tahir laisat binajisi si bukyafu wabula tebaatulaga nti puusi bazirya ekyo tukirabye. Ekyokubiri, puusi bwe banga ekoopye mu kikopo nayo tuginaazenga luli ala nabbi teyatugamba nti nayo tuginaazanga bwe tunaaza ki embwa. Kitegeerekese. Kati ate bwe tugenda ku musolo gw'eŋŋamiya ddagala. Hadithi n'ekyafaayo kimanyikiddwa abasajja abajja eri nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Madiina nga bazze kukola ki kusiramuka. Kati we bajja okusiramuka bagenda okutuuka e Madiina, fatajawwaw ay bijawwi al Madiina, baafuna weather y'e Madiina nebakuba bubi nnyo. Omuntu asobola okulwala weather yabakuba bubi nnyo ne balwala ekirwadde nga kya weather. Nabbi sallallahu alaihi wasallam dallahum ila ra'i alqawm, nabbi n'abalagirira mugende eri omulaalo waki w'ekitundu alunda eŋŋamiya fa tashrabu bi albaniha wa abwaliha, munywe ku mata g'eŋŋamiya n'omusulo gwayo. Bwe baatuuka eri omulaalo baakwata omusulo n'amata ne banywako. Abasajja badda engulu nga balinganga abataabadde nekirwadde. Kye baakola nga bakwata ate mulaalo waffe nga bamutta, wasammaru aynahu, ne bakwata n'amaaso ne bagamutungulamu, ne bagenda n'eŋŋamiya za ne badduka bagenda okutuuka nga omulaalo bamukoze ki, bamusse. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abaga nti ibhathu anhum, banoonye. Bwe baba banoonya ne babagwako eyo nga banaatera okufuluma Madiina oba nga bafulumye Madiina. Nabbi n'aga nti ifaalu bihim, mubakoleko ma faalu bihi, nga kye bakoze ku ki, faqataluuhum, ne babatta, wasammaru ayunahum, nabo ne babatungulamu amaki. Inshallah atukuumire ebiyungu byaffe. So omusulo gw'eŋŋamiya ddagala era omuntu asobola okugukozesa, Allah n'amutaasa ebirwadde ebyenjawulo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Naam. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulaga busa nti eŋŋamiya weegenze tetusaalirawo. Ekyewuunyisa ate ngo obusa bw'embuzi, obusa bw'ente bwe babumaala awantu tusaalirawo bulungi. Naye obw'eŋŋamiya nabbi baamubuuza nti tusaalire mu biraalo by'eŋŋamiya, n'aga nti la, tusaalire mu biraalo by'embuzi. N'agamba nabbi waffe naam, eby'ente naam, makulu ente we tumadde obusa bwayo watukuvu nnyo, n'embuzi we tumadde obusa bwayo waki. Mukyajjukira bulungi emyaka si mingi emabega twakwatanga busa obwo, si nkaaga nnyo, nene gya waggulu eyo mu 8, 9 paka 95 awo. Sebintu baali bamuleese, naye ffe twetikkangako obusasebo Omuzeeyi Hassan ku mutwe, tubutwala ku masomero kukola seminti. Kitegedde? Kale barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Naam, badde ogamba ki Muzeeyi? Ekya puusi. Okkirizibwa okugafunisa wuzu, amazzi ago gaba tegafuuse bukyafu. Amma ffe twenyala bwenyazi noga nti puusi mwenywedde sikola ki, sinywamu. Naye embwa yo bwenywamu la, oba gafuuse bukyafu, kuba amalusu g'embwa bukyafu, tugalabye wano nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agogerako bubi. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Oza biweddeyo.